Polias Mugambe ow'emyaka 71 ku kkooti ya Mwangatto Mengo atuukiddeyo kabangali ya poliisi ng'ekimuleeseyo kwewozaako ku bimwogerwako nti mufere wa bbaluwa nga gasimbaganye n'omulamuzi George Kunihira omuwabi wa gavumenti amubuulidde byamumanyiiko omuli okweyita ebitiibwa by'eddiini ey'Ekikatuliki omuli Father olulala Brother ekireetera abantu okumwesiga. Mbu mu April wa 2023 ng'asinziira mu ofiisi gye yateeka ku luguudo lwa Nabunnya mu divizoni y'e Lubaga e Kampala okumpi n'ekijjukiso ky'amapeera yatuuza abafumbo Wiro Kyambadde Mmande ow'emyaka 90 ne mukyala we Francisca Kyambadde ow'emyaka 84 n'abakwata obwongo okukakkana ng'abanyazeeko ensimbi obukadde 150. Okutuuka okubagonza yabategeeza nga bwe bali Abakatuliki bannakabala kale nga tebagwana kufa nga tebalabye ku mutukuvu Paapa nti era singa bamuwa ensimbi ezijja mu lugendo waakubatwala e Roma bamwote buliro. Tajja kubakomyawo abatwale ne Yisirayiri omwana wa Katonda gye yazaalibwa. Singa akizuula nti tebamatidde nti waakubatwala ne Fatima mu Portugal bekkaanye Bikira Maria Katonda gwe yalabikira. Mugambe okumanya ku nsimbi za Kyambadde tekwali kyejjira. Yali yabawerekerako ne mu kusoma Noveena mu kaseera bwe baalina okusika omugwa ku ttaka lyabwe eryali kati awazimbibwa ddaamu ya Isimba. Kyambadde oluwenda lw'okumutuusa mu mitima gy'abakadde bano ne batuuka okumwesiga lwatandika oluvannyuma lw'okuvaayo abantu abalala ne bakaayanira ettaka Isimba lye yalina. Bw'atyo Mugambe kwe kusaba abakulembeze bakkakkane ku maviivi basabe okutuusa ng'Omukama abaanukudde. Kyaddaaki Omukama yabaanukula ne bayirirwa ensimbi obukadde 350 olwo kwe kubayingizaamu ekirowoozo ekirala. Yabuulira abakadde bano nti kijja kuba kya kwejjusa nnyo singa Omukama abayita nga tebatuuseeko ku ttaka essuubize mu Yisirayiri okulaba e Fatima Bikira Maria we linnya ekigere kye so nga n'emikisa egigoba Paapa bagyetaaga si kulwa ng'emyoyo gyabwe girwa mu pirigaatooli. Tugenda mu maaso aga nti muleeteyo ssente kati balina kubitereera kati nina kutereera kati muleete bweziti kati muleete bweziti bwatyo bwatyo era nga atulambula buli kaseera buli kaseera. Nga bawulidde kino omwami n'omukyala Kyambadde baasula tebeebase era babukeereza nkokola okugenda mu Centenary Bank ne baggyayo ensimbi obukadde 150 ne bazikwanga Mugambe ateeketeeke olugendo kyokka bakanze kulinda nga tebalaba kivaayo kwe kuddukira mu b'obuyinza babayambe okutuusa lwe bamukutte ng'ennaku z'omwezi 11 Novemba w'omwaka guno. Ekiseera kyatuuka bwe yalaba nga ssente amaze okuzisomba ezo zonna zonna ziweddeyo n'alekera okujja n'alekera essimu n'alekera okutulambula buli kintu kyonna tumukubira amasimu tagakwata tugamba tukoze tutya tukoze tutya ntubeerawo ntubeerawo kati era ekiseera kyatuuka ntugamba nti musajja tumulekeyo batukole tutya netudda naffe mu ssaala ntusaba Katonda Mukama n'atuwa abayambi. Francisca atubuulidde nti kyebajje bakizuule nti omwami ono mufere wa bbaluwa. Mbu okubatengula emitima, yabategeeza nga bw'alina b'akwatagana nabo e Roma so nga n'ebifaananyi bya gye yali abasuubiza yabibalaga ng'entakera. Omwami ono yeeyita bweyisi era okuba ng'akolera mu bifo ebirabika nti bya bannaddiini ajja ne yeeteekako ekintu n'alimbalimba abantu bagenda okusabira nze ndi faaza nze ndi bulaza bulaza faaza. Newankubadde batuganye okubalaga kkamera zaffe, tukitegedde nti Mugambe teyafiira bakadde bano bokka. Yeerimbika mu kusaba n'abbira omwo ate mbu tatandise kati yabikola dda kuva nadda nadda mwakadiidi. Nga tannasalawo kumusindika Luzira, omulamuzi wa kkooti esookerwako eya Mwangattu, George Kunihira asoose kusaba Mugambe akozese eddembe erimuweebwa ssemateeka asabe okweyimirirwa kyokka akanze kumagamaga nga talaba munywanyi gw'ayinza kuwa amweyimirire. Olwo omulamuzi kwe kumulagira agende agirayo ebaka e Luzira okutuusa ng'ennaku z'omwezi 29 Novemba bw'anaakomawo ayongere okunnyonnyola gy'eggya obusungu okufera abakadde.